Bwetogera kati omukulu Muhoozi Kainerugaba kuva n'agamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga bwagenda okumukuba era nga tekijja kumutwalira kadde kawanvu okubanga amuwangudde. Ne pulezidenti nno naye okusinziira ku bigambo by'omukulu byagenda awandiika ku mutimbagano, ne pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine avuddeyo ate n'amwanukula munyanukula ey'enjawulo ng'amutegeeza nti aliredde nnyo naye okumuchallenginga era aliredde nnyo ogenda mu box era nti wanaamuwangula ng'omukulu ava kawalagi nga ne pulezidenti akola atya ayimiriza ebyokwesimbawo. Omukulu ono manyi agenda mu maaso n'agenda n'asomooza pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga tasuubira nti ne pulezidenti ayinza okuvaamu ekigambo, wabula pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine alabika nga naye ebigambo by'omukulu ono abikooye bw'atyo n'agamba kabeeko ekyenjawulo kyamugamba mu buntu nga omuntu, era kyetusuubira nti omukulu ebigambo byagenda wandika ku social media platforms ez'enjawulo anaabyeddako oba anaabitunamu n'alaba nga tebigwanidde ate abiwandiika mu budde obukyamu, pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asobola okumukubisa era bw'atyo n'asigala ng'ali awo aganaga nga talina kyali. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'ati bw'ategeezezza omukulu Muhoozi Kainerugaba nti bw'amubiitinga nga bw'ayagambye nti asobola omukuba n'amukuba naye ali ready nnyo singa abanga amuwangudde mu match ajja kwayatinga politics then ono ye ajja akkirize naye akwayatinge omwenge. Challenge accepted. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tweyanziza kakano wuya kiwadde obwa CDF onooba oliawo ng'amawulire gayasanguza nti amagye gawambye gavumenti. Tubadde tulwanagana ne Museveni gwe tumanyi nti tubadde tumaze okugonza naye kaakano alese substitute amaanyi mapya obwongo bupya n'enkola empya ffe tugenda kuddawa. Museveni gwe tubadde tulwanagana naye sigaana abadde ayina empisa zembi naye tubadde tulwanagana n'empisa embi ez'omuntu omu naye kaakano tugenda okulwanagana n'empisa embi ez'abantu ababiri kubanga Muhoozi Kainerugaba ye ng'omuntu ayina empisa zembi kyokka ogatteko z'agenda okusikira ku kitaawe olaba empisa embi z'omuntu omu zitulemeddewo okumala emyaka 4 ate empisa embi ez'abantu ababiri kigenda tutwalira bbanga ky'okuzijjawo. Abasajja bali mu kuzimba Bwakabaka era omusajja w'enjogerera alaze Crown Prince. Bannange tugenda kuddawa. Olaba Crown Prince abadde amayuuka bw'atyo nga mutabani wa Kabwejumbira naye ate bw'anaafuuka Kabwejumbira ye kennyini ng'omuntu kigenda kubeera kitya. Bannange tuwedde. Bannayuganda bannange njagala okutegeezaako ekintu kimu ekituufu kiri nti Museveni tabalika. Omanyi kibi nnyo okubeera omusumba w'abalokole nojja n'obuulira enjiri ng'oyogera ku sitaani mwaka ku mwaka ng'era buli lw'ogoba emizimu otuuyana n'okutuuyana nga bukya obuulira enjiri sitaani yakulemerawo era okyabuulira njiri ng'ogoba sitaani nga n'abaakusookawo bajja bagoba sitaani n'ogamba nti ndi w'amaanyi okusinga sitaani oba n'ojja ogamba nti kasitaani temuli kanafu nnyo tukeesobolera. Omusumba atakkiriza nti sitaani w'amaanyi kyokka nga bw'aba abuulirira enjiri ng'ayogera ku sitaani ng'agoba n'emizimu mu bagoberezi abeera atuuyana abeera alimba aba yeekwenya bukwenya. So nange nabagamba ng'omuntu mba neekoza bwe nkugamba nti omusajja Museveni abalika. Omusajja Museveni tabalika. Nkiddamu omusajja Museveni tabalika. Ate singa akolanga ekintu n'olaba ng'endowooza y'abangi egudde wano nga bw'olaba nti olunaku olwaleero buli munnayuganda aba NRM abatembeta Muhoozi n'abanyigirizibwa bwe bawalangiridde nti Muhoozi bamuwadde obwa CDF buli omu obwongo bwamuddukidde ku mwana oyo agenda kuvaawo atwale obuyinza bwa kitaawe oba kitaawe ali mu kwepangira kuddita nti amagye gamuwambye. Buli omu obwongo bwamuddukidde ku Museveni ali mu kusembereza mutabani w'entebe. Kakati nze ate bwe ndaba nga Museveni alina ekintu ky'akoze buli omu obwongo ne buddukira mu kakunizo kano oba mu kabookisi kano. Akabookisi kano ntandika okukatazaama ne sigendera nnyo mu ndowooza ya kikungo ng'eyo lwansonga nti Museveni bw'akola ekintu aba abala majority
egenda kugwawa kakati atenga majority weegwa awo gwe si woobeera olina okutunuulira nkidda Museveni singa akola ekintu n'olabanga majority ekirowoozezza bweti gwe awo totunulawo nnyo awo just abadde ayagalawo majority naye munda eri akola birala njagala okuddamu okukikkaatiriza gwe munnayuganda munnanga alaba vidiyo eno nti Museveni tabalika era tosobola kukozesa maaso ga abiri n'omanya footstep za Museveni omuntu yekka asobola okubalaabalako ku Museveni y'oyo akkiriza n'azibiriza n'akozesa obwongo bwe ne imaginations ani yabeerako mu kyalo mu nnyumba zaffe ez'omu kyalo zino ennene zimwambe ezaabanga ez'ebisenge ebingi omusulo gwakulumanga ekiro naye jjukira nti jjajja bwe yamalanga okuzikiza ttadde yammwe nga mweyalidde ng'agibajjiramu ng'agenda ekitegeeza nti kaakati ssaawa yakwefaako situwayinanga masannyalaze naye ng'omusulo bwe gukuluma okuwamma nti osobola okutuuka mu bbaafu oba mu kabaketi mwogenda okufuka nga tokozesa maaso go ng'okozesa bwongo na imaginations naye weewuunye zaasobolanga okutuusa ku bbaafu mwogenda okuyita ng'okozesa obwongo imaginations n'okugenda ng'okwatakwata ku bisenge n'oyita mu kakuubo n'otuuka we twatadde ebbaafu kakati omuntu akozesa amaaso siyo yasobola okulaba yekka era omuntu akozesa amaaso asobola kulaba eri amaaso ge we gakoma oba asobola kulaba eri ebimulagiddwa naye omuntu akozesa obwongo n'azibiriza amaaso oyo abeeramu n'okumanya okw'enjawulo gwe ate waalirowoozezza nti muzibe asobola atya okuzuula omukyala anaaba omutuufu anaafumba emmere gwatalabangako akozesa imaginations akozesa okufumiitiriza akozesa obwongo obungi muzibe asobola okuva ku mutala guno n'agenda ku mutala omulala naye ng'oluguudo kwatambulira kuliko obupikipiki obuyitako obugaali bussewajjuba obuyitako sinakindi n'emmotoka eziyitako n'olaba abalamu nga batomeddwa ne muzibe ng'atuuse bulungi gy'agenda ng'ajja asimba kagoggo nakozesa imaginations omuntu yekka asobola okubala mu 7 y'oyo akozesa imaginations era bw'olaba nga Museveni alina ky'akoze abangi ne bakifunira mu kabokisi kano akabokisi ako katazaame omanye nti Museveni alina empiki gy'akukwese abangi abadde abaagala mu gulaliraawo nga bwe nakugamba gwe munnayuganda alaba vidiyo eno nti Museveni yakwata ejjinja lye limu n'alikubisa ebinyonyi 2 Museveni yakwata ejjinja lye limu n'alikubisa ebinyonyi bimeka 2 Museveni wali omutaddeko nnyo ttabo n'akutega omwana we mulwanaganeeko n'oyo ze ssaawa yonna ŋŋenda munzigyeko omulaka bw'oba obadde onvuma ebivumo 10 gwe kayeekolera 5 biwe muwoozi nange onkasukireko 5 kyokka ate nno muwoozi muwe na 6 kubanga nze mmaze okugonda sikyalinawo obudde bummala kyova olaba lulimu alaba akatambi ng'ali nnyo ennyonyi ng'ayagala kugwa kulaga nti nze mmaze okugonda kaakati ebivumo 4 biwenze 6 obiwoono kubanga yowa generation yo nga bakitawo we bakaddiridde ku mulembe gwange naawe okyasobola okukaddiira ku ono lwanyisa ono nze nvaako nnaatera okwefiira kyokka ate ne mutabani we gwe yasuubiza nti essaawa yonna mwana wange yeggwa agenda okunsikira omwana atuuse ekiseera ng'agamba nga siraba busika bwange obudde n'emyaka gimpeddeko tobanga ontega kiguumaza ng'embwa eyo tekikoomi taata ŋŋenda kwerwanyisiza kyeyava asooka n'amutambuliza mu kapasite y'obwa pulezidenti ng'alina obukuumi obusinga n'obubwe bwekyandadde yandaddemu n'amusika n'amuteeka mu magye okumulaga nti ye siteepu esembayo okuwamba obuyinza Museveni akyasobola okuba n'omwana we yennyini ali mu muzannya nga ggwe munnayuganda bw'akuzannya kankuwa ekyokulabirako taata wange ye ntakke
nga ntakafulumya migaati naye nga nze yeekolera itongwa ndi mukozi mu kampani ya kitange ntakke era nga ndi awo mu basatu abasooka mu kampuni kubanga bw'ovaako ye kuddako maama waffe then nze nenzirako omwana ow'okusatu era nga yenze ngenda okusikira obwakabaka obwoba bagenda okusikira kampani eyo taata yaŋŋambako nti nze ntandise okkoowa ng'ate bwe yali annyingiza bbeeka eri emyaka 3 emabega yaŋŋamba ndi mu kuteekateeka kunzirira mu bigere ne bwe mba mpummudde kampani yange ereme kusasika ntuuse mpulira nfunye obumanyirivu obusingayo obungi kubanga nkoledde mu kampani eno emyaka 3 kyokka era taata omulaba agonderera alwalirira naye ndi mu kumusaba nti taata lwaki towummula n'oddeeka nompa obwa CEO bwa Ntakke Group of Company nga taata nange mulaba naye agaaniddewo ate nga taata akirabira ddala bulungi nti nange njize kino nno kitegeeza kitaata yalibanga mu baana gwataleeta mu kampani oba mu baana baatalaga nsi nga waliyo omwana gwataleeta mu kampani gwayagala okuteekateeka okumuteeka mu kifo kye yansuubiza gwate lwaki mu budde buno agonze nga nange ndaba nti njize naye agaanye okukola ki okumpa obwa dayirikita bwange olw'okuba mbadde mmaze okufuna obukugu mu kufumba emigaati ngenda ne ntandikawo kampani yange naye nga yeekuusa era ku Ntakke Group of Company ng'era erayidingira ku Ntakke kubanga mu kuvaayo nagenda n'abakozi ba kitange ne tutandika okukola beeka eri eyinganga etandise okukwatayo abantu batandise okubuuza emigaati gyange era woosanga omugaati gwa Ntakke Katale bwe njogera ku Ntakke Ema njogera ku NRM woosanga omugaati gwa Ntakke Katale nange nteekawo ogwange ogwa MK Movement oba MK Project oba PLU kampani yange etandise okufuna ku bulango etandise okufuna bakasitoma abatwalira awamu then taata najja nampita actually teyampita yampeereza na kibaluwa oba nabirabira mu mawulire nti kaakati komawo yeggwe manager wa kino mu kampani naye ng'ekifo mwampadde okubeera manager mu kampani ezisinga zonna abantu kye batera okuvaamu okufuuka ba CEO ba kampani ampise nzireyo nkolere kampani n'ekifo ekisingako ku luli kye nalimu kyokka nga kino ekifo kyali mu kumpa wova n'ofuuka CEO wa kampani takomye ku ekyo ne kitunzi wa kampani yange aŋŋambye nti muleetereko era muwadde eddimu eddene ery'okukulira abakozi mu kampani mu bufunze sente zonna ez'okusasulwa abakozi mu kampani zigendanga vva wange sente zonna zigenda kuŋŋaaniranga wange kakati nsobola okukozesa sente ezo n'ekifo kino okutuula mu ntebe ya kitange gwe weebuuze lwaki ono amala kukola makaage oba kampani ye n'etandika okufuna ku publicity omusajja n'amuyita nti komawo n'amuyitirako ne kitunzi gwe nabagamba waliwo ekintu kye tuyita promotion mu demotion omuntu yenna akola omulimu ng'anyigirizibwa n'ogenda n'otandikawo kampuni yo n'etandika okupiikinga era abantu ne batandika okujettanira boosi wo omukadde n'akuyita okomewo mu kampani ng'akwongezza omusaala akuwadde ne position ennene kitegeeza akuyita kampuni yereme kulwanyisa yiye kampuni yereme kulwanyisa yiye kubanga enkola za kampuni yo zezize ate nga mu kuva mu kampuni ye wagenda n'abakozi be okugenda mu yiyo alina okuzzaawo kampuni ye n'okusaanyaawo eyiyo oba ntegerekese bulungi simanyi oba munfunye bulungi so nze ekintu kyonna gwe perspective mwokirabira nga muli bangi nzaawo nnyinza obutatunulawo nnyo nentunulako ewalala kubanga omwana
yali azimbye amakage mu maka ga kitaawe kakati amuzizza mu kifo wagenda omufuulira bize ekisooka muwoza agenda kuddamu okwetala mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi nga muduumizi w'amagye ow'okuntikko kirabisaamu wadde nga tebaswala n'ekikola kirabisaamu ye abaffe kale ye yalivuddeyo n'akomawo mu kampani ya kitaawe n'ekitunzi wa kampani ebbala mu Balugahala ye n'asigalayo ng'eri bitambula nti in case awummudde amagye eri ku ground akola ki kwali nene ebbala mu Balugahala bamugjeyo lumuddeeni ani agisigaddemu kubanga nkugambye nti olusala ebyayi ku nkolo lulekera mu Nnyera kwandaala nga Mudu Booster Balamu bamugjeeyo ne boosi yennyini bamukomezzaawo mu yafeesi awo ekibuuzo kiri nti erina future ki PLU ezaako ki PLU nga bwe nakugamba nti ono Museveni tanyooma akimanyi nti omusajja omubi bwe yeetalirira ennyo ku mukazi ng'amuwa ssente akyasobola omukuba ennume y'ekiga akyasobola omutengula kyalaba akyasobola omuwa ekyamikayiri kakati noono akimanyi nti mutabani we tayagalwa naye ate mutabani we yeekuumidde nnyo mu maaso g'abantu yeetazeetaze ennyo ate buli lwagenda ssente amanyi n'okukasukako bw'ati balirwa ddaaki waakiri ne bayagala okumukuula nti gwe omusajja gwe baagala true love ne gwe baagalako ssente singa omukyala akkiriza okwebakako naffe ffenna abaatukoze ekyo aba atuggyemu era ffenna tuba tumukungudde regardless gwe yakweyambulira true love nze yanneyambulira lwa ssente ffenna aba akoze eki atweyambulidde era ffenna tuba tukyasobola okumufunisa embuto aloma eyo oluvannyuma mwana wange oli kakande mwagala nnyo kubanga kitaawe twali twagalana yali true love naye omwana wange oyo Mikayirya taata we nali ngenze kumubba naye ne wekyana kyange njala kati Museveni ye tagezesa Museveni takola ki tagezesa kasita akulaba ng'otandise okugenda mu bantu ne baba tebakwagala naye yagendayo nga tebamwagala bawunzika bamwagadde era nga bamulwanidde ng'atutta obuyinza kubanga mu kulonda kwa 1998 ye yali Katumba Oye naye Katumba Oye yawunzika adyesa abantu ng'atutta obuyinza mu luvannyuma lw'abantu bennyini abaali batamwagala era abamumma obululu okumulwanirira kati Museveni takola ki tanyooma teweerabira ndi gye buvuddeko yakwasa former CDF akyaliko kuba tannafuluma woofiisi mbaddi ekitabo ekimuwa obuyinza obw'okuntikko ku ntambuza y'amagye aba yakakimukwasa ate n'agamba mutabani we kati gwe atudde mu kifo ekyo ewali obuyinza obw'okuntikko mu ntambuza y'amagye kakati muwozi yonna gy'abadde ali mu PL simanya biki MK movement abadde atandise owaganyala ng'alaba naye asobola okubeerawo awatali kitaawe akoze obwakabaka bwe ng'era si mwangu wakukkirizisa kujja ku kifo kyonna kakati ekifo kino Museveni mwe yamanya nti agenda mumuteekamu kuba teyazza okusebuzuukusi n'agaaka mumuteekemu yasooka kiteekamu bimusikiriza kukiyingira ng'ebyo bimusikiriza okukiyingira alowooza bye biyinza okumuyamba okutwala obuyinza bwa kitaawe oba nfuna bulungi kyengezako okukulaga kano kaali kanyoobwa jangu essaawa yonna otwale obuyinza bwa kitaawe naye nga wano wamutadde amuwadde kifu asobola omukontrolingirawo kankubuulire nti Museveni abadde yeefunyiridde nnyo okusuula National Unity Platform eno kubanga erina weesangibwa ekyali kimulemye yali people power kubanga yali ng'omuzimu ne muwoze essaawa eno mu maaso ga kitaawe abadde ng'omuzimu nga kitaawe anoonya waasinzira okumulwanyisa talaba gwe ate atalina woofiisi atalina ki naye ng'omulaba ayongera okwerandisa mu lukujjukujju omusajja amusitudde amukutta amuleese mu positioni ye gy'akkiriza olw'okuba nti baamugamba tukuwadde obuyinza obw'okuntikko naye nga gwe bw'oba weebuuza ne mu ssemateekamu ekiri nti pulezidenti bw'afuluma eggwanga adda mu bigere bye automatically abeera vice president gwe buuza Jessica Alupo oba yali agituddemuuko
buuza sekandi oba yali agituddemoko nti Museveni ekyo kyakosenga amateeka mwana tu tekimuyinulira tekisobola kumusuula kubanga ye kennyini yetteeka wabula ate amutissa omusaalaba gw'ebizibu bye onfuna amutissa omusaalaba ogw'ebizibu bye ebingi ennyo kubanga bamutadde mu position mwalina obuyinza agenda okutigumbula agenda okuwamba agenda okutta kaakati Muhoozi ne bwalituuka ekiseera ng'oba abadde atuuse okwengera okutwala obuyinza kitaawe yajja omwekubira nti yamweyo ne mwayisise gutunula nti oyo yatta abeegindi oyo yatta abeegindi era byonna ebyakolebwa ku mulembe gwe byakolebwa ku lulwe kubanga nze amagye nali nagawa obuyinza obw'okuntikko baali bakuwaddeko emmotoka kangereze ku mmotoka oli yali akuwaddeko ku mmotoka ogenda okwana egirlfriend naye ng'emmotoka eyo yagijjeemu buleeki wansi woonaatuukira ku kaserengeta egenda kuyiwa ekutte kati nno bwe gutyo bwe guli wabula nga bwe nkugambye nti Museveni tabalika era saagala endowooza yange ogitwale ng'ey'enkomeredde nti ekigendererwa kye si kyakuwa mutabani we buyinza era naawe okyayinza okuba omutuufu naye nkugambye nti Museveni bw'akolanga ekintu n'olaba ng'abasinga amaaso bagatadde wano gajjeewo gwe gateeka ewala kubaawo waabagaagala gabeere ye eryapanga ebirala ng'era bwe nabagamba nti si musiru okukulaga akatiika akamu ak'ekibiriiti mu kibuya g'omungi akunta ndowooza ne bwe tukomawo yenze yeekolera itongwa